Ku kyalo mejuno ekisangibwa mu West Division mu municipality ye Mubende gye tusanze omukyalo ono n'amatovu Catherine apokya n'ebiwundu byagamba nti byatandiikiriza mpola mpola. Bw'otunula ku magulu ga n'amatovu oyinza okulowooza amazzi gaamwokya, kyokka tubulidde nti obuzibu yabufuna avudde mu nnimiro ng'olwatuuke kanaafuna kamunguluze n'ekyaddako lususu kufuukuuka. Bwe nnannyuka mu nnimiro ne ngenda ewaka ne wayitako wiikyemu ne mbeera nga gwe bayiiridde amazzi. Ne ndowooza nti nno ndwadde miizoozi ne ngenda mu ddwaliro. Omusawo n'angamba analabika nga si miizoozi, omusawo yali wa kiriniki. Ne nga ayi kati bulwadde ekibuno. N'angamba tolina ddagala lyonna lyewameze ko nze sirina. N'angamba kankwe ku tyubu eno. N'amatovu agamba nti ebyatandikiriza ng'ebyokusaaga omubiri gwatandika okukuba amabwate nga tegakala, olwo n'ekyaddako kwetundako buli kamu atere yejjanjabe naye byonna byagaana. Nintandika okugulanga ku mpeke ezikaza ebiwundu ng'ebiwundu bikala ng'ebiwundu biddamu ng'ebiwundu bikala ng'ebiwundu biddamu. Nakaza Donna agamba nti gy'ali abeera n'omwami gwe era ng'alina n'omwana omuto kavuna omwami yalabanga buli lukya embeera eyongera kuba mbi n'amufubutula mu maka awatali yadde okumuganya okudda okulaba ku mwana we. Musajja n'antabukira takyayagala okungulira eddagala n'angoba tambula ogende ewa. Kwe kusaabazira Kisa bonna basitukiremu bamuyambe asobole okuvuunuka ekizibu ky'alimu. Mpulira omuliro, mpulira ebifumita, mpulira ebibalagala, buli kiwuma kyonna nkiwulira mu mubiri omwo. Naye tugamba bannange oba bulwadde bwa kizungu batuyambe, oba bwa kinnansi ne mama fiina bannange atuyambe, bw'aba nga naye alina kyabimanyiiko asobole okutuyamba kuba tugezezaako ffenna byatuuze kye tusobola. Tulemereddwa naye nga tuli mu nnyiika ey'amaanyi omutunako n'okaaba. Era ekirwadde eky'amazima kitutiisa. Olw'okuba abatuuze batandise okuwanuuza nti lino ddogo, Dr. Nicholas Kisomoso wa Nima Medical Center agamba omukyalo ono yafuna obuzibu mu busirikale bw'omubiri ekyamuviirako omubiri okuvunda wabula nga bulwadde obujjanjabwa. Atawaanyizibwa ekika eky'ekirwadde ffe mu nsawo kye tuyita vestibular disease disorders. Era abantu ab'ekika kino bwe bati abalina ekirwadde kino bwe bati okuwona kwakyo kuba kuzibu, tekusobola kuwona nga mpozi omuntu afunye eddagala ettuufu era ebika by'eddagala byetukozesawo ebiri. Kisomosa agumizza abatuuze nti ekirwadde kino tekisobola kusiigibwa okuva ku muntu omu okudda ku mulala era n'asaba abatuuze okuva mu kulowooleza mu ddogo batwale omuntu mu ddwaliro ajjanjabwe. Kakati kino kika kya bulwadde okuba nti abantu abasinga tebakirabangako naye nga si ddogo, kirwadde kyennyini era omuntu yenna yenna akiyina bw'ajja mu ddwaliro tumukebera ne tukijjanjaba omuntu n'atereera n'aba bulungi.